Tugende mu kitabo bakiyita Ngero essuula 4:7. Bayibuli esomesa etya? Bayibuli egamba nti amagezi ky'ekigambo ekisingira ddala obukulu. Amaki? Amagezi. Musumba wange, nga tonnaba kujja ku kituuti kufukumuka bigambo bye wafukumuse byonna, obadde osooka n'onkubirako kasimu, kubanga vidiyo yange eyo ebaddemu ennamba yange y'essimu. Nti ne twogera n'ontegeera bulungi nnyo, ate nange ne nkutegeera. Naye gwe wazze buzzi ku kituuti n'ofukumuka bye wafukumuse, eyo kanveeyo. Musumba wange, ekitabo bakiyita Peetero ekisooka essuula 2:17. Bayibuli egamba nti mussengamu ekitiibwa abantu bonna. Kakati musumba, ebigambo bye wavuddeyo n'oyogera ku Muzeeyi Magala obadde osirika. Okusinziira ku levo Muzeeyi Magala gy'aliko n'eggwanga ekitiibwa kye limuwa, obadde osirika. Ontegedde? Muzeeyi Magala tajja kutegeera nnyo bintu bya mwoyo, kubanga Bayibuli etugamba etya nti ffe ab'omwoyo be bategeera eby'omwoyo. Ontegedde? Nti nawankubadde nga Muzeeyi Magala ye yakwogeddeko, naye ng'omuntu ategeera eby'omwoyo, ng'omuntu alinamukko ku magezi, obadde toyimirira ku magulu go bbiri n'oddamu Muzeeyi Magala. Matthew 24:14. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as testimony to all nations, and then the end shall come. God knew you may preach something different. That's why the Bible says, this gospel and this gospel of the kingdom. Now, Pastor, look closely at the blueprint Christ left. The ultimate condition of the culmination of history is not the preservation of a political regime or the silence of the oppressed. Jesus declared that this gospel of the kingdom shall be preached to all nations as what? As witness. All nations does not only mean those who submit to the ruling party. It means every tribe, every tongue, and yes, every political persuasion. When a local pastor uses sarcasm to alienate, mock, and dismiss those in the opposition, she is actively sabotaging the Great Commission. She is drawing a line around the grace of God and declaring that the love of Christ ends where your political dissent begins. We must ask this local pastor an uncomfortable question. When did standing in the opposition become a sin that disqualifies a person from the gospel of love? By mocking the struggle of those who stand in the opposition, that pulpit is preaching a dangerous heresy that alignment with state power is a prerequisite or requirement for God's favor. No, Christ did not come into this planet to save a political party or bless a regime. He came for humanity. Those men and women in the opposition, those being tear-gassed, those crying out for better health care, those demanding fair wages, are they not part of the whole that God so loved? Do they not deserve the gospel of love, dignity, and healing? To reduce their cry for survival to a mere joke is to look at the very people Christ wept for and tell them they are unworthy of his table. When the pulpit replaces Christ's radical compassion with mocking cynicism, it ceases to be an altar of God. It becomes a political podium. Christ's fundamental message was anchored in love, unity, and the kingdom of heaven. He never looked at the suffering masses and offered them sarcasm. He offered them his life. If your theology has room to pray for the husband of a church member,
but has no room to pray for the liberation of a bleeding nation, then your theology is too small. If your gospel is only comfortable preaching to those who sit quietly in the status quo, it is not the gospel of Jesus Christ. Opposition is not a sin. The desire for a better country is not a spiritual defection. The citizens fighting for liberation are the very sons and daughters God wants, loves, and died for. For any gospel that excludes those who fight for justice is a counterfeit gospel. We must return to the true uncompromised message of Christ, a message of love that crosses any political line, breaks every chain, and demands dignity for every single soul. Bakirayansi bange abavuzi ba VTs njagala okukakasa eggwanga nti bakimanyi bulungi ti VTs si kya bugagga, era bagamba nti nno erinnya eryakozeseddwa ly'ekyamu, erinnya ettuufu lyandibadde Subaru, kuba bo bakirayansi bange abavuga VTs si beejaasijaasi ate si beejalabi. Example yakozeseddwa bagamba nti nno yabadde yawabye. Kino owekitiibwa Katikkiro yabadde alina okukozesa erinnya Subaru just yawuubiddwamu katono, yaseereddemuko katono mu lulimi. Mu mbeera efaanana bw'etyo VTs eno bunno baagigula lwa kukekkereza, enywa kitini ate era ekanikika, ne bw'ogisensebula okumalira ddala emyaka 3 ng'ovuga buvuzi, emitwalo 25 ku 3 gagizaawo nedda bujja. Tino emmotoka ekekkereza bw'etyo teri yagivuga ng'agiyita kya bugagga, era modo zaayo si nnyingi, teriyo gu VTs gunene, muno modo mpya bo baabupimira awo nga butono, bw'abasajja baganiriza bakwata mpola. Tino kati bafiiringa small, ngamba ba clients bange abavuga VTs okuva lwe kiri nti nno omunene mu ggwanga yayogedde nti nno kali bakoleza mu sink. Ekyo kyonna kyongera okakasa nti nno mu butuufu akantu ako kakekkereza, ne ku washing bay bakusalirako. Ako ke kalina ovugibwa abasajja abanaafuna ssente mu future, so si bano abasubalu singa bwe kiba nti ddala ye yabadde message. Ako si kya bugagga, katambuza bulamu era kakekkereza. Kituufu nnyo. Oluvannyuma lw'okusiŋŋana accident eno, abantu nga balikodinze vidiyo ez'enjawulo bazitaddeyo. Mwana yakubye bu screenshot, nasawo emmotoka Range Rover, nasawo n'emmotoka endala gye yafunye nayo akabenje. Gye yafunye nayo akabenje yabadde special eno new shape, zino nga Katikkiro ze yazalaye bumotoka buno obutonotono. Ebizibu bisiŋŋana, tetusobola okuba nga tubyenkanya ne level kwe tusobola okusolovingira ebizibu bye tusiŋŋanye nayo yanjawulo, level nazo zaawukanira ddala. Omwana yataddewo ka comment oba yataddewo story wakati mu bifaananyi ebyo n'agamba nti ffenna tulina ebizibu mu eno ensi naye ebizibu bye tulina bisiŋŋana. Yagambye nti oba sipaasyo kasita akabenje kano kaabaddewo, yabadde mu mmotoka eyo yasigaddemu ng'akyatudde, alabika ne chansi y'okuva mu mmotoka yamubuze, yasigaddemu ng'akyatuddemu emmotoka ng'alinda poliisi emuwe ki ekiddako, emubuulire ki ekiddako, era okubaako action gy'abanga akola oluvannyuma lw'okufuna akabenje ako, poliisi yamaze kujja yo n'emuwa kyezzaako. And of course kyebegenda okuzzaako kyakukwata mmotoka egisike egitwale ku poliisi oluvannyuma mwesootinge. Muba mujja kwesootinga oluvannyuma bakale ensonga yo babeera bajja kugitunulamu n'okugiyitamu oluvannyuma, naye nga ggwe n'emmotoka yo musoose ne mugenda ku poliisi. Gwe bayinza n'okuleka n'ogenda. Oyinza okukola obukozi statement awo ne bakuta n'ogenda, naye ng'emmotoka yo esigadde ku poliisi. Kitegeeza nti oledde system oba embeera nga bw'eri yabadde agimanyi nti ne bwe yalivudde mu mmotoka kyabadde kimala okumanya nti poliisi station eri okumpi awo wajja okusiŋŋaana emmotoka ye. Kyabadde kimala. Otegedde omusajja ono ekyamusigaza mu mmotoka ng'atudde si mirembe. Bw'abanga yabadde ali bulungi mu mbeera ze ez'obuntu bulungi nga ye ng'omuntu takoseddwa, ndi wano okutegeeza nti yabadde ali mu birowoozo eby'amaanyi. Ffenna tetuyinza kulowolereza ki kye yabadde alowooza,
nenti yasigadde mmotoka ye ng'atudde kulinda abapoliisi kujja bamugambe ekiddako kyokka ng'ekiddako odedde yabadde akimanyi kuba teri assa mmotoka ku kkubo nga tomanyi kiddako oluvannyuma lw'okuba nti okoze accident. Poliisi kubiyingiramu kusika mmotoka gitwala muneesootinga oluvannyuma. Naye omwana yanyumiza n'agamba nti ye owa Range Rover nga bw'ogiraba nti zeezo ezimu ku ziri latest, nti zeezo ezimu ku ezo eziri latest. Owa Range Rover kasita yamaze ofuna akabenje ako, Katonda kasita yamuyambye n'asigala ng'obulamu akyabulina, yayingidde emmotoka ye bakale wakati mu kufuluma emmotoka ye yajjamu briefcase n'ava ku scene n'atambula n'agenda. Emmotoka n'aleka awo. Tusiŋŋana mu level zaffe ez'ebyenfuna n'okusoomoozebwa kwe tusiŋŋana kwawukanira ddala mu ngeri emu oba endala n'ebitukijjanya wakati mu bulamu bwaffe byawukana mu ngeri y'ebizibu n'ebyetulowoozaako byawukana n'eddiiru ze tugoba ne zaawukanira ddala buli muntu mu class oba mu level mwali nti owa Range Rover yavudde mu mmotoka eyo ne ka briefcase. Obugagga oba obungi bw'essente ezaagula emmotoka mu ngeri y'okugamba nti leka nvaluwenga essente zange embeerewo nsigalewo, tebabbako indicator, tebabbako endabiramu, tebakola ki, teyabitunulidde byonna ebyo. Ye yakuttemu briefcase ye eyinza okuba yabaddemu papula ze z'amataka obanga mwabaddemu ssente ze, yakutte bukwasi briefcase ye n'afata kabooda awo ne kamwongerayo. Emmotoka yalese bulese awo. Naye ye oli owa Special yasigaddewo. Oba zabadde ssaawa nga 2 poliisi ze yamaze nga tennaba kutuuka awo, yasigaddewo paka poliisi bwe yatuuse n'etuukawo emugambe ki ekyokukola na ki ekyokuzzaako. Eyo y'embeera mwe tuwangaalira. Webagambira nti kaaba mpola ng'oli mu kasengeko, yinza okuba ng'oli bubi nnyo ng'era olowooza nti ne bw'owangaaliramu bwe bato bwe bali, naye ng'ate munnange bo bali bulungi n'okukusinga, nga buli bw'obanyumiza ebizibu byabwe bakusunga busunzi n'okkuŋŋoola. Wano ku bano ababiri ani yali badde ateekeddwa okubeera mu mbeera ey'okunyolwa ennyo? Ensonga zino ezabaddewo akabenje kano, ani yali badde abeera mu mbeera ey'okunyolwa ennyo? Oba Special oba owa Range Rover? Ndowolereza nti owa Range Rover ye yali badde aba mu kunyolwa ennyo olw'ensonga nti emmotoka gambye ze zino eziri latest myaka gino emipya. Kitegeeza nti abadde yakagiyingiramu yakagigula. Kitegeeza nti oba oli awo akasente kabadde ayinawo abadde yakakajjawo oba si kyo ng'ekyalina mu looni. Naye yavuddewo buvi ne briefcase ye n'atambula n'agenda, yeeyongereyo ku mirimu gye. Ye mukwano gwaffe owaka Special yasigadde akyatudde nga bikyamusobedde. And by the way, emmotoka ezo ez'ebbeeyi zitera n'okubeera mu insurance. Mugagga ayinza okuba ng'ekyamugjeewo awo amangu ddala nga tajja bigumiikiriza na bbirinda, insurance erabye nti emmotoka egudde kabenje, kati ye ayagala kimu batereeze emmotoka ye. Bagimuterereze insurance ez'abagagga n'emmotoka zaabwe oba ne properties zaabwe bo zibakolera nnyo. Era ekyamazima kizimbe kye nga kikutte muliro, mmotoka ye ng'efunye accident, ABCD blabla, insurance awe erina okuvaayo n'eyamba client waayo kubanga abagiwagidde ebbanga ddene nnyo. Kale nno n'olw'ensonga eyo tugezeeko nnyo okutambulira mu level ez'obulamu mwe tuli, kuba ndi wano okutegeeza nti obulamu oba level y'obulamu bwe okukyuka togenda kera ku makya kugyeteekamu bweteesi. Level y'obulamu bwe okukyuka ekyamazima ejja mpolampola, era oluusi ejja newankubadde nga gwe tewali gyagadde azini kwessaako mutindo na level, naye ogenda okulaba ng'ezze wakati mu kuba nti tewali kyagadde wabula olw'okuba nti ogituuseeko etuuka n'ekweyolekayo nga yo level eyo. So tutambulize obulamu bwaffe mu level zaffe. Mwami Katikkiro, leka abantu bavuge buvitiizi, leka abantu bavuge bulawumu, leka abantu bavuge bupaso olw'ensonga nti level z'obulamu bwabwe mu byenfuna awo wezibatadde, wezikyabatadde awo, ate nga tebagenda kugamba nti leka babeere mu mbeera ey'okwekuniza batambulire ku bubodaboda simply because teyali agadde gula kavitiizi so nga ate sente zikagula zifunye oba ziina. Leka akagule kabeerewo nga bw'alindirawo sente endala ezigenda omuyamba atofuna kiri ekinene. Muganda agamba era nti basooka kwavula. Tewaliwo omwana wano yatandika ng'ayogera, teri muntu yatandika ng'atambula. Akadde kaaliko ng'oli mazzi, oli mu bolozi za kitaawo, ng'oli ggi, oli munnabaana ya maama wo. Budde ne butuuka n'ofuuka olubuto, kadde ne katuuka ne bakuzaala nga tolina wadde n'ekimu ky'omanyi ku nsi. So nno ne level z'obulamu wakati mbyenfuna bwezito bwe zibeera nti obeerawo ko nga toyina mulimu tokola. Ekyamazima nga ogunoonya naye nga togulaba, kadde ne katuuka n'ogufuna nga tomanyi na wajja guvudde wakati mu mirimu egyafuuse emizibu egy'okufuna mu ggwanga Uganda olwaleero.
n'akadde katuuka n'ogufuna Katonda nakuyamba bw'omala okugufuna n'ogukola mpola mpola ogenda okulaba ng'otandise okukulaakulana ne bizinesi etandise ogejja. So obulamu bwe butyo tugatta bugatte naye nga butambulira mitendera. So abantu mubaleke bavuge buvitiizi bwabwe, bavuge bupaso bwabwe, bavuge busiyenta bwabwe, kubanga naawe oba oliawo embeera mwe watandikira okutuuka ng'obudde buno ovuga Range Rover si kwe watandikira okwo ku Range Rover, si kwe watandikira. Abantu mubaleke balinnya mpola mpola level ez'ebyenfuna. Sijja kusukkawo e Kampala tugatta Mboozi.